Mbadde nja nnyo okutegeeza omwami yangambye nti ngende butabika nnatuuse ne bankubeera nga ndi mulamu ensonga lwaki ebyo nsobola okubijjukira abeere mukwano gwange ng'amanyi akolagana n'omuntu atali mulalu. Kati kakubuuza ebintu bino biri ku mitimbagano bantu b'e Bulaaya, America, Canada, France, wa linalimba njogera omwami bamuyita Eddie Meza ayina mukwano gwa muganda waonalebo Nsereko bankubira nga bali ku screen nene bweti nga bakulanga nga mbuwai mbadde nino kati kakubuli kituufu ekyali Eddie Meza yakubira essimu nagamba kakalamba oli bulungi nti ndi bulungi mbadde nina interview wano mukwano gwange ampisa okuva mu kibuga simanyi wa namba jangu eno waliwo omusajja gwe watadde kuno ekisajja kyogera ebigambo ebitakwaebigambo ebiyitirivu wano nakubira agenda okunkubira kuteeka ku live wati okulaba aline muzeyi magala ali mu Sweden ku sikurini nene weti abantu bali eri bali mukulaba naye we byagera bituufu ate emikisa tegyetaaga faaza bisop gukuwa oba ani yenna egyo gyemikisa mukama gyakuwa n'ozaalibwa naki najo tweyongereyo mu 1959 twafuna akajagalalo akanama mwenda akakulembera Agustini Kamyaga Nsamadde Jolejo Kiwanuka Leonard Basudde n'abalala nga twagala abazungu bave okutusunsulira pamba nga bamutwala ebweru fe tumwesunsulire era akakajagalalo ke kateekawo National Congress ekibiina ekyamanyi ekifuuka eky'obufuzi era ke kateekawo East Mengo Growers Wamala Growers ne bakuseka majja ne Namaliri Coffee Factory. Kakati bwe tuvaawo mu 1961 twafuna obwetwaze obw'omunda mu 1962 nga 8 ogw'ekumi twafuna obwetwaze bwa Buganda enkeera nga 9 ogw'ekumi twafuna obwetwaze bwa Uganda nga bakijja ku Muteesa eyayita abazungu okuleeta ekitangaala mu 1872 ne bajja sipiiki bamwe sipiiki ne Buranti John Speak neoliya yali ku gundi yagamba nga nti yavumbula Kiyira naye nga n'abasoga baayitanga ku Kiyira alisimanyaani yali asoose kumulaba abaamala emyaka gyabwe gyonna egy'obulamu nga bayita ku Kiyira ne Guranti ati oli bagamba yazuula eringa gundi muluganda yani yali agamba nti twali twagala ogimanya weetandikira tetwalayo ssente ez'obulambuzi era ekyebatwazeyo basanga naffe tubimanyi nti webibeera mu 1964 twafuna obizibu bujaga ne buganga z'amasaza bwe gaabula ng'ennaku z'omwezi 24 ogwokutaano lwali lunaku lwa bbalaza mu Obote Kawenkene n'alumba olubiri lw'emmengo Ssaabasajja Kabaka n'alumugobamu n'akisa omukono ku lunaku lw'omukaaga nga 21 ogw'ekkumi n'ogumu 1969 olunaku lwennyini lwe gyawera emyaka 3 nga ne kitaawe Dawudi Chwa akisusa omukono ne bamuzza wano ng'ennaku z'omwezi 31 ogw'omusanvu 1971 n'aziikibwa n'aterekebwa ku Sande ng'ennaku z'omwezi 4 ogw'okusatu nga nnyo ogwokusatu ogwokuna nga nnya ogwokuna 1971 awo ne tubeera ne Ssaabasajja Leonard Muwenda Mutebi n'abika akabugo konna mulondo ku njole. Tubika akabugo twakamaze tuli mu 7 awo anti oli aba aleese akabugo akapiseeko awo tubatandikya solo yungo bulungi Kabaka Leonard Muwenda Mutebi mu 1971 yabika akabugo ku njole ya kitaawe mwaka gwe gumu ng'ennaku z'omwezi 2 ogw'omunaana 1972 Amin yagoba abayindi ng'ennaku z'omwezi 11 ogw'okuna 1979 Amin baamujja ku ntebe omwaka gwe gwa 1980 ng'ennaku z'omwezi 5 Desemba bakuba akalulu
tuba tugamba nti bakabba tetutamanyi ennaku zomukali mu UPM ne CP kubanga 5 ogwe 12 kina ennaku z'omwezi 17 baabagamba bugaye nti bakabba gwe twakategeera asaaka kuba nalina emyaka ena nali sironda banzaala nga 5 December 1976 ng'ennaku z'omwezi 17 ogwokutaano 1987 General Tito Kerulutwa yawamba Obot nga ennaku z'omwezi 26 January 1986 President Museveni n'awamba obuyinza okuddako emabega nga 25 January Amin era naye yawamba obuyinza nga tuzzeeyo emabega ku baani abaasooka okuba n'ebintu bye baasooka ebikyasoose nsooka kweyogerako nti nze muntu agenda osooka mu Uganda yonna lwaba sinnafa nyinza okuba mbabbidde ebibuuzo agenda osooka oziikibwa mu kalina ekyo nkikakasa ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogwokusatu 1994 omuntu gwe bayita Haji Juma Lulika Katende Katikkiro w'ekika ky'olugave eyamalako emyaka 82 82 nga Katikkiro wa kika kya Lugave yakyakoze ekyafaayo yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 3 ogwokuna 1996 1994 lwe yazaalibwa n'abeera Katikkiro okumala emyaka 82 n'abeera omulamuzi emyaka 81 era ye musiraamu yasooka okubeera headmaster mu masomero g'abaprotestante nga tebamubuuse kati balina enkwatagana ne kalidinaali Nsubuga balina ebyabwe yamuwaako obwa headmaster mu masomero g'abakatuliki yerikodi ekyaliwo kakati nzijjukiza oli eyansindisa eŋŋenda ebutabika nga njagala ategeere nti ebbaluwa bankebedde nga ndi mulamu sina kizibu kyonna omukyala yasooka okuvuga emmotoka bamita Nansikombi omukyala yasooka okukola Nansikombi yagivuga atya ye mukyala bbaawe yali Wilberforce Kadumbula Nadiope owe Busoga Nansikombi yali ho kyabazinga okuva 1993 Nansikombi yafumbirwa kyabazinga wa Busoga yali muwala wa Sapo Lukagwa ye mukazi eyasooka okufuga emmotoka mukazi eyasooka okukola ebbaala kyabazinga yawasa keno mu Buganda mu mwaka gwa 1990 yasooka n'okukola ebbaala si Nansikombi bade ugamba mukyala yasooka okukola ebbaala ye bamita Zana Narwoga era gwe babbulamu ekyalo Zana oluguudo lw'Entebbe era ye mukyala yasooka ovuga Vespa mu Uganda piki Vespa piki Vespa zino zewagulako wano ezo zennina saazigulako kubeera nkyaziina nti zikyakola zitambula naye sinza tambuza bibiri motoka na piki oyo omukyala yasooka osoma obwaluuya mu Uganda yonna ye Elizabeth Sibagaya omumbejja w'ettoolo omukyala yasooka osoma obwa dokita mu Uganda Elizabeth si ono amini gwe yali yeegombye oyo yennyini oyo ye omukyala yasooka osoma obwaluuya mu Uganda yonna naye yali atukula yali mulungi nnyo era yali nalungi naye yamugaana ebyo sibimanyi kuba ebyo bya bulamu bwe ng'omuntu nze njogera bye njogera nga ne banambuuza njabbika kaseera yali nalulungi wa Uganda 1963 yeyasooka ngambye ogwo omwaka ogwa 63 ye yali nalulungi omukyala yasooka osoma obwa dokita mu Uganda yonna ye Justine Nambooze omwami yasooka osoma obwa looya ye Apollo Kironde omuntu eyasooka osoma obusomesa mu Uganda yonna bamita John Chrysostomo Kiwanuka omuntu eyasooka uzimba enju eya bulooka bamita Sir Apollo Kalibbala Sir Apollo Kalibbala oyo gwowulye yali Katikkiro yazimba ennyumba ya bulooka gye bayita Luwombo Lukira Ekibya wali ng'oyita ku bulange mu ntawetwa yambuka eyo enju gy'olagibaateekamu palapalenti enju eyasooka mu Uganda eya bulooka munkwate bulungi mumanye okyusa ebigambo enju ey'amabaati eyasooka eya Kapiteeni Lugadi gy'olaba eri ku muzikiti gw'olodi Kampala naye ŋŋambye eya bulooka eyasooka erinaanya omuzikiti gwa Kampala mukadde akakayumba y'enju ey'amabaati eyasooka mu Uganda kali gendoolewo eri eya Kapiteeni Lugadi okitegedde yabeeranga eri nga bali eri nga balengera eri nga eyakaayakana
kati ya buruke ya soka ya safuru kagwa kalibala gulemye nga wagulu waliyo subi jama bati na yati yori ya jizima luku mrunana chenda mwena unajizima luku mrunende sato otegede safuru kagwa mugwa inazimbe yye luku mrunenda kumine na gumu najima luku mrunenda kuminena buruka azijawa bazi kuba bauli wafanyi ati uwa ati bali genda kumbaga ya George nga wasani bazi labia Ebulaya mu Paris simanyi Paris police ebyeyo je simanyi naye nga kale mu lubiri lwa queen kati lwa king lwa queen lwa queen aha ati eraye muntu yomwe yasoka okulira ku meza ezine nzungu dining ndoza kyekyo kyoyogedde omuntu otuula ku ntebe era yasooka okuliisa ejjiiko bino byongera mbikakasa saafulu kagwa kalibala gulemye mutabani wa Kaddu Sozi Mukasa yagikwata bulungi ejjiiko baamujigiriza era kyobola nti n'amasomero nga Namagunga gayaza ago agebbeeyi gatandika okuyigiriza abantu enkwata y'ejjiiko kuba baali baana b'abaami abaasomerangayo bakuyigiriza guno gukwata ejjiiko guno gukwata ebuma guno gukwata akaama era ffe abataabiiga ogenda mu wooteeri ey'ebbeeyi bakuwa ejjiiko bakuwa akaama nebabuuza ngenda kuwaata bintu byonna mumpadde bifumba ate mumpa akambe okola otya anti mba n'engalo tolisanga fooko oba oliisa fooko ffe abataazisoma omukono okwasa mulala ate olina gikwasa mulala kati ate nze aliisize nga nze nalabako omuntu aliisa ebuuma nga tagimanyi nga n'ebifi byayagala otwala mukama bigwa mu ngalo tagifumita kunoga kanyinza akutte n'engalo zange mba saavuddewo dda tugere maaso John Kosto Mukiwanuka ye musomesa eyasooka mu Uganda ndowooza Samson babi mu lulu Kiseka ye yasooka okuba dokita omusajja nefuddako awo dokita YZ Kyesiimira ye dokita yasooka osoma amagumba amagumba okujjanjaba amagumba nno baafa omwaka gwe gumu 1999 mugumu kubanga ye yafanga ennaku z'omwezi 17 ogwokuna Badiruka Kakungula afanga 19 wakati wa Badiruka Kakungula wambuzabuza ne Bishop ne Saabasumba no Kalidinali Nsubuga baafa omu asinzaako ennaku waliwo yafa 19 waliwo yafa 21 naye ng'omwaka gwe gumu n'omwezi gwe gumu mu mwaka gwa 9 mugumu nzijjukiza oli eyantuma ebutabika navuddeyo nempapula nnamu mukama wange ntuzeeko emabega mu nnaku z'omwezi nga 3 lunaku lwali lwa bbalaza 1953 Saabasajja Edward Frederick Patrick William Maguru Nyondo Luwangula mu Kimeera Muteesa yawangangusibwa n'atwala mu Cambridge omusibira gye bayita e Bungereza oya okwangangusa Muteesa okwasooka era olunaku lwennyini lwali lwa bbalaza n'omwana wa Dawudi Chwa Mpologoma olwamugamba nti mwannyoko bamututte mu wanganguse naye lwe yaseerera lwe lunaku lwemu ne tuba n'ebiyongo bye bya mirundi eki ndowooza yoyo nze kyemmanyi nti twalina biyongo bye oba ye puleesa wamwe gw'omanyi kaakati ne tuba n'ebizibu bye bimu ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi ogwe 1955 Sir Edward Frederick Patrick William Maguru Nyondo Luwangula Muteesa yadda okuva mu buwanganguse era gwe mukolo ogwogerwako ogukwata ekyokubiri mu Uganda okubaako abantu abangi buli kya Uganda ebaawo olwo ogusooka mbaga ya Kabaka Mutebi eyaliwo ku lwokutaano nga 27 ogw'omunaana 1999 bandigambye 1999 eya poliisi naye kanjogere ku luzungu wale 3.9 ndoze ba wale 3.9 naye wali okuze kuzao nawe leka naine myaka 23 era gwagweta bako nyo nasonda n'okusonda yakulabisa ha ye naina 2 naina 3.3 emyaka naina 3.3 asatu mwesatu jitianga ngamba olina emyaka 4.7 naina 2.3 kuba be bazaala muwala wange bamutanina kitende bangi sibanno mwogo mwaka lwe baamuzaala kati omukolo ogukyasinze okubaako abantu abangi mu Uganda bukyebaawo gwaliwo ku lwakutaano nga 27 ogw'omunaana 1999 mukolo ogw'okubiri Muteesa nga 17 ogw'ekkumi lwe yava mu buwanganguse omukolo ogw'okusatu
lwebaleeta enjole ya Mutesa line yali ku omula enjole yali Namirembe omuntu asemba yali bulenga ku mailo mwenda abantu ekyo kyenjogera kiri mu Luzumba kita mukakafu mukakasa oba abantu benjogera nabo kankugamba ebigambo bino z'abantu bonna abandaba mmanyi baasinga nnyo tutegeera ate bo bafuna okubuzaabuziba nti ate nze abanyumiza gwe balaba ate nze sitegeera olipo ekuntuma ebutabika naye navuddeyo mukama wange ngempapula nnamu ndi bulamu bulungi era ntegeereomuntu eyasooka okukola ku rediyo uganda bamuta Venansi Yosenoga yasooka okulabibwa ku tivi bamuta Erisama Wamala Erisama Wamala si muyimbi yali omuyimbi era mu 1963 omuntu eyasooka okulabikira ku tivi eyasooka okwogera ekigambo musiibye mutya nno bannaffe abatuuliriza mu 1950 bamita Venansio Senova omusajja yali yeddira fumbe eyasooka okugera musiibye mutya nno bannaffe abatuuliriza ku rediyo uganda mu 1954 yeyasooka omuyimbi eyasooka okukwata oluyimba ne bubeera ku lutambi eri Wamala baayitanga Nabutono amaanyi gandi muggwe mu 1961 nesera Ssegamwenge naddako awo nekuddako mwami bamutanga Tito Ddamulira mu 1964 ekibiina kyakadongo kamwandi digitalistibwe kyatandika mu 1975 Afrigo Band netandika mu 1964 waliwo gye bayitanga Nairobi Band waliwo gye bayitanga Nairo Band kuba yezaala Afrigo Band ngezaalibwa ekigambo Africa Go kituufu kaakati 1975 awo ne bagitandika mu 1980 Super Singers eya Matia Lima netandika 1989 Matendo Promoted Singer netandika Lukwata Gita Singer netandika Makula Gita Singer netandika waliwo n'ekibiina bayitanga Kawempe Gita Gisiti kyali kya Peter Balijjidde era ye muyimbi w'akadongo kamu eyasooka okufa ku mulembe gwa Pulezidenti Museveni temubiteekamu ebyobufuzi nze ndi munnakyalo ayogera byemmanyi nti byemmanyi siri munnabyabufuzi kuba saasoma teri muntu ayagala byabufuzi nga tulina ofiisi gye bajja kuba era kyoba ola saagala byogerako era siri byogerako awo Balijjidde bw'amala okufa Moses Katendere yaddako awo 1993 netufiirwa kyali 1994 netufiirwa Fred Kigozi ng'ennaku z'omwezi 15 okuddako emabega 15 December 1909 mu 1989 Filibongo Lutaaya n'afa yali yazaalibwa 1951 Ssebatta yazaalibwa 1958 Basudde yazaalibwa 1958 n'afa nga 12 ogw'omukaaga lwali ennaku lwakusatu 1997 awo ani kino kwekwagala ennyo ennyimba z'abasudde zikube ku ntaana ate era olwo abasudde ziriko bbiri abakungubazi n'empulira nnaku endowooza essaawa ey'okufa kuba abantu batukaabira nga tulowooza batulumirwa naye nga balina bigendwa byabwe birala era ky'ovulaba nti nze saagala muntu yenna nga yeeyita mukwano gwabwe bwe mba nga nfudde saagala muntu avaayo kwogera ku bikwatako ekyokugeza ono Magala abadde mukwano gwange omwana abadde asoma P7 ngenda muweerera paka mwesi 4 okuziika bwe muggwa bamwetabulira emirundi egyo n'abannyonnyola ekituufu nti nnali nsaba mwali mwagala abantu bonna mbagambe ntya nange nina ebizibu ebimala kati okulimba abantu abangi ng'ojja kulimbulula omu nze wange sikyagala era tewabangawo mukwano gwange ategana eyeetantala eyeesolosa ng'asaba akazindaala anjogereko naye booli nabameka mikwano gyange bana bwebulawalira emikwano enajo benkakasanga mikwano gyange bakugamba kyekyo kikukakasa nti mikwano gyo kaakati waliwo mwami bamita Badiro Lubega alinga yeyankuza n'omulala bamita yebaduka oyo omulala Jojo William Lubega omu abeera wali omulala abeera wali omulala bamita David Ssenyama okuze nabo bo bantu bakulu banzaala banyumyanga ne taata wange naye nga buli kyenti bakiinamu omukono mu kumpabula tukole bwe tuti nga bo baali bantu kakyalina bantu mikwano gye bakawansa emyaka gyo tibalina kubanga kati bagenda kumpabula
Sebe bigi na mumasa. Tu sawo kunyumia na abaka wansuwe miaka jana. Yo bila la subiri kunyumia na yenti mukwano. Chitofu. Kwa na au tori mukwano wangu. Mwade mali tochimanyi. Na ee. Na ee sebo zolo vila mukwano wane mkubulide vigi na mumasa. Andu waita abafumba wa senja tagenda katitona ba. Ndindo vile mukwano wangu katitona kola chi. Tona ba. Tubade tojupa kale kadilinda katuno omuntu abera we miyaka ya wansa asola atyo kubera mukwano gu asola atyo kubera mukwano gwange alina kubanga abashize omwana wange na abera mukodomi wange chimanyi che sobolo tugatta choka yeah wange eh ali akati mamuyine ekizibera kyobola abantu tebazinza kuntegeera abantu badira bakodomi babwe ne baba fule ebizibu gati tewebuza omuntu oli nafunyisa olubuto muwalawo nogenda ku police nayo musango gogulabo manyi bagubita mpabira gundi ayagala omwana wange bwoba solo kuabira ayagala omwana wo yamu wala no musubira mukolera kye era kumkubaka kumbi hati nzao omuntu gwe nsubira nti bayagala omwana wange nsobola okumwagala awe wabo muchi tuwale tujukanya muko mbadde nyala otunyonyole muko engeri enjogere egamba mbu nambi yatwala obule eggulu deni ne n'omuti gwe nakayima ogwo gwe mpudde mubende kakati n'eryetanda gye byavutuka emabega eri twali tubeera mu nsi muwawa ensi muwawa ng'ekulibwa abafuzi abaali batufuga nga bafuga abantu be bayisa abalasangeye kati mu balasangeye omwo mwalimu mukama waffe bamuyitanga ggulu ligamba guru ligamba bamwitanga seguru ligamba seguru ligamba njuba tegana yazala abana bibana yazala bukadde bukokoma nazala bemba musota nazala namuyonjo nenangoma kakati bemba musota seguru ligamba buya kisomo kono nsimu wawa mwaka gwa 10 ndoza mu 10 nga nsimu wawa tuli mu Uganda muno Nae si Uganda, Uganda yatandika olukumwenda abiri munaana. Olwo tuliwa munsi muwawa. Munsi muwawa. Buli ayagala yalonda. Baayitanga muwawa nga abagibeeramu baayita balasange ng'erina amasaza aga. Asatu. Yalina Mawokota, ng'erina Busiro, ng'erina ne Kyaddondo. Ng'agiyita Uganda oba Uganda. Baagiyita ensi muwawa ng'erimu abantu abalasange ye. Akati oli yazaala abaana be bana n'afa. Omu mutabani we Bemba Musota omukulu Bemba tegwali Musota bamuyitanga Bemba n'akambuwala nnyo ne bagamba oli Musota mu bukambwe bwe nti oli Musota ne lifuuka erinnya Bemba Musota tukwatagana kati n'akijjanya nnyo baganda be basatu bukadde bukokooma ne Nangoma ne Namuyonjo n'abagoba ne bagenda mu Abisinia Abisinia Yesopia kati ndoza ba mu byafaayo biraga nti baamala emyaka 17 ne badda kati bwe badda baalwanyisa nnyo Bemba Musota aveeko bwe bamutuukako baatumira omusajja bwe baayitanga Kigave yafuuka Sebukko Sebukko yazaala mukiibi tukwatagana omukulu wa kasolya ka Lugave baamutwalira Olugave n'enfudu kati nga bw'okoona ku Lugave lwefunya ne bw'okoona ku nfudu ejjawo omutwe yes neyingira mu ne bamugamba abantu bonna abakulira abakulu obudde bwe buziba tebasula na mitwe tebasula na mitwe n'abagaba bwe kiba kyekyo nange bwe muziba mujje muntemeko omutwe nange bwe buziba mujje muntemeko omutwe era oludda olwawongera ne bagenda bamutemako omutwe kwe kuva bakabaka bonna obbajjako omutwe ne bakabiyita okuwonda ejjoba ejjoba tebayita okuwonda ejjoba kaakati mwe abataasoma nga mulooza nti mwasoma mulooza ekigambo kabaka kiri mu nsi yonna mu nsi yonna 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 okuva mu nsonda va mu maserengata mu masekkati amambuka n'amaserengeta eriyo kabaka ogwo Ronald Muwenda Kimera Mutebi owookubiri nti bali abasigadde ow'ebunyoro Mukama ow'esiteeso emolimoli ow'ebusoga kyabazinga owebunyala oyo tiyetaliyo kaakati nti oli yajjanga nga batadde obubo obwo mu masiro
nabuza kano kabakani ono namuddamu nti ako kabaka junju kebamuwe kulako akabaka akomutwe akomutwe kakati mbe baziika abalamba ekibayisa bakabaka mukabaka webungereza ebungereza eriyo king na queen baine lulimi ekigambo kyabwe kabaka mu nsi yonna ali mu ggwanga eri kano kabaka junju kano kabaka semakookiro katinda bakabaka bonna bajjako emitwe oba byakoma akati omayinza ekizibu kyennina kati ebyo bya buwangwa bya nnono kitwale nti kinkunyonyodde sekabaka kabaka kagundi tebebamala omuwekulako omutwe bukadde bukookooma yajja n'awamba obuyinza naye nga muwanvu nnyo alina ne mukwano gwe bamita Ssebwato kati abaganda ne baga nti ono omusajja muwanvu nnyo si muntu kisolo kintuntu kati erinnya kintuntu kyebasalako nti kintu ne munne kisolo busolo gwe bayita nti kisolo era n'amulondanga okubaani katikkiro kati bafuna ebizibu kabaka bamugamba kintu nti ono yaganzizza mukazi wo kintu ajja mu maaso ga kabaka kintu amufumite ki effumu kintu kisolo adduka kintu afuna okuva olwo nakati tebaddanga baabula bubuzi era kyova olaba abaganda nakati beekanga kimu kintu kisolo bali abaabula bo balowooza era oli yeekanga olabye ki oba kintu oba ndabye kisolo oba kintu n'ekisolo baakola ki baabula akati kintu bwatuuka kuno yayagala okuwasa omukyala bwalaba wayagala owasa omukyala n'alaba omukyala bamuyita nambi n'amwagala bwamwagala nambi yali mwana wa Ssebumpenje Ssebumpenje yali mwana wa Kasujja Kasujja yali mwana wa Nkali Nkali yali mwana wa Kalimbwe bonna bali beddirangeye nakati erinnya ly'engeye ekkulu y'Enkali kakati erinnya Nkali abantu bwe baasoma bamuyita Ssenkali kati erinnya Ssenkali baalyongera olulikyamyamu n'abassenkali tukwatagana naye nga litegeeza kyekimu nga boolaba erinnya Ssenfuka era ye Ssenkumbi n'erinnya Nanfuka era ye Nankumbi nga bakijja mu ky'olunyolo nti enfuka yenkumbi tukwatagana kakati kintu nawasa nambi nga bagenda kubeera emagonga n'amujja we bagende kintu we yabula bwe yabanga ayagala okumuwasa yamuwasa n'amuleeta ne babeera emagonga kiri busujju gye bayita ennono era gye yabba olubiri bwe emagonga kaakati nambi yaddayo ewaabwe okunona ebintu nga waliwo omwanyina gwe bayita Kayiikuuzi omulala bamuyita Walumbe kati nga nambi tayagala agende ne Walumbe era kyova olaba nti nambi gye yafiira we wayinaanye Walumbe ttanda bali bali ttanda bano bali wano kiwawu n'ettanda waliwo mayiro ssatu ekiwawu n'ettanda ziwera ziri bbiri kitundu ekyo tugende mu maaso kaakati nambi ne taata we baali babeera mu ggulu mu ggomolwa y'ennangwa mu ssaza Kyaggwe Mukono era we wali embuga y'essaza ly'Ekyaggwe Mukono wano siggulu kati olw'okuba abantu bakafiiri bo balowooza Katonda yali n'ennambi nga balunda obukoko baali ne Katonda nga nambi alimira obulomu ggulu waliwo ebintu fe abataasoma bye twawa obudde ne tutegeera kati mwe abaasoma ne babatwala mu wawa okitegedde nambi yagenda ggulu wano wano nangwa era ekyo ekintu kikyaliwo nakati nakati genda ku mbuga ya Ssekiboobo era Amu Mukasa yagizimbawo mu 1920 mu ndoza yagizimba 1913 Amu Mukasa yagizimba era yamategula awo weri wennyini we bayita mu ggulu na bano gye baabeeranga tebabeerangako mu bwa Katonda baabanga ne Armstrong yagenda ku mwezi nga 15 ogw'okutaano
zari 17 ogwokutano 1969 nagenda mu kizungu bakita satani n'amala essaawa 15 oba 672 ng'akyatambula paka ku mwezi okuva wano otuuka ku mwezi waliwo mayiro obukadde 17 ova ku mwezi otuuka ku nyuba mayiro obukadde 17 ova ku nyuba otuuka mu ggulu mayiro obukadde 17 kakati baabanga wayise emyaka n'eggulu gyeriri weeyongererayo ddala muggulu situukangayo nebyo batugamba oba bwe naagamba nti gyeriri nese wano osobola okufaano neteekamu yadde n'essente ziri awo mudakiika ng'otuuse tosobola ate genda muggulu watua okuleka okukkirizaako nga kunafu sebo bagenda muggulu batunyama kati bw'oba oyagala okugenda muggulu ng'oyawo otegeera nti tojja kgenda muggulu genda osome omubuulizi essuula 9 olunyiro lw'omusanvu bane buli atuwuliriza era atulaba ayagala okukakasa nti eggulu teririiyo asome omubuulizi essuula 9 olunyiro lw'omusanvu paka ku lw'11 agenda asome Isaaya 14 olunyiro lw'omusanvu ajja ttegeera obukyamu bw'eggulu oba obutuufu bw'eggulu ajja ttegeera obutuufu bwabyo saagala ati wakanya nnyo simuwakanya naye ajja ttegeera nti bw'ofa teri ki teri ggulu kati ate ddi mayiro 17 lw'otugambye si nze mbyogera abo bannassaayansi kugamba bannassaayansi bye batugamba sijja kuwakanya buli kimu sijja kukkiriza buli kimu kati ggwe ky'ogamba nti omuntu w'afa tagendayo si nze nkyogera bayibuli yennyini kale tugende mu maaso kubanga ne gwe batugambe yagenda mu ggulu Yesu baamubuuza mukama waffe oddaddi n'akola bw'ati ne balowooza ennaku ezo ne balaba ziweddeko ne bagamba nti alabuza ayadde ategeeza wiiki ezo ezagamba nti alabadde ategeeza emyezi egyo akati emabega eri ne batusuubiza nti yali ategeeza omwaka gw'enkumi ezi 12 baalabira awo ng'ate busale ani ono Kibwetere yayokerezaamu bantu kati okuddayo emabega mu mwaka gwa 1964 twafuna ebintu ebyakasamaalo omukyala gwe bayita Sefolooza yalangirirwa okufa kwe tagenda kufa ng'ennaku z'omwezi 13 December 1964 essaawa 5 zennyini Sefolooza mu Uganda Sefolooza yali abeera naawo mu district bayendooza yeyandibadde yebukomansimbi kati yeyali abeera naye byagaana abantu ne baagala okumwettira gweoja Sefolooza akati webagaana omutta poliisi n'emutaasa poliisi nga weri by then poliisi yatandika 1929 mu Uganda akati webaagala kati poliisi etandika 29 Muteesa n'abagamba bamba buli bayambalanga mpale ennyimpi Muteesa n'abagamba bonna abalina obugulu nga kano mbambale empanvu ne bagamba yabatiddemu nga Muteesa bwe yaddira buva obugulu buno obutono kobabola bakati nga bambala ki empanvu kakati gundi Sefolooza ne bamutwala mu kkooti nga bamuvunaana okusazamaza abantu n'ababuuza mwenna ani gwe nayita nti bwe naabanfa njagala abeerewo n'abasinga naye kyatuukiriranga ennaku z'omwezi 13 saawa 5 1964 mumunaana nga wayise emyaka egi Sefolooza n'afa era mu disitulikiti y'emu mu mwaka gwa 89 omuntu gwe bayita Nanyonga najja owerugusuulu wasirimu n'atuliisa ettaka tukwatagana kakati mu mwaka gwa 1972 ne tufunayo ekikanga bwe ekirala ekya Nambwere Nambwere baakaayana n'abayaye b'e Kampala abaaliwo mu budde obwo abataali ba nnaku zino ne bamugamba tosobola kujjamu ngoye zinaga nti nsobola okuzijjamu ne bamuwa siringi 10 yeetooloola epaaka era ndowooza ye muntu eyasooka okukola ekyawakasasamalo n'addamu engoye ze zonna n'aziteeka wali ne yeetooloola paaka mu mwaka gwa 1928 omuntu gwe basooka okusalako omutwe Daliya Daliya ekawulu yamusalako ye kawulu eno ebuyikwe lwe bamusalako omutwe kati mbadde nnyinnyonnyola oli nti empapula nnamu naye bw'anaakitegeera ajja kuba muwagizi waffe ng'awagira ategeera natawagira gw'asindika butabika tuddeyo eggulu
alibatuwe na muguru. Nti nambi. Abantu abalowooza nti yava muguru kya bulimba yava muguru emukono. Nti naye lwakuba bannaffe abazungu balina ekibiina mwe bajjira. Bayita missionaries. Missionaries. Ekyo ky'oyogedde. Kitegeeza ekigendererwa. Kati bannaffe abatamanyi kigendererwa kyabwe bo bakiyingiramu nga tebamanyi kigendererwa kyabwe. Ky'ovola nti ne buli kye basomesa kya bulimba. Lwaki kya bulimba? Yesu mwana wa Katonda. Yesu mwana gwandiga. Yesu mwana wa kubanga yagamba nti nawulira eddoboozi nga liva mu ggulu nga ligamba y'oyo mwana wange omu. Kati nga waliwo n'ali mu ggulu ayogera ku Yesu nti mwana we. Yozefu yaloota ekiro nti totya kutwala mukazi ali luto lwa Mwoyo Mutukuvu nga ne Mwoyo Mutukuvu amukola ki? Amwagala. Tukwatagana. Kaakati nti missionaries bye yajja ebintu bye yasomesa si bye byali ebituufu. Baagambanga Katonda awonya. Kituufu awonya. Naye abasajja bwe bajja be baazimba amalwaliro g'ensambi. Be baazimba Namirembe. Era mu 1913 omuntu gwe basooka okuba empiso yali Dawudi kyo. Era yagimukuba Dr. Sarubati Kuku. Katonda awonya ne bazimba amalwaliro. Katonda awonya naye buli baazimba ekkanisa ate baazimbawo eddwaliro. Tebaakoma awo ate ku ddwaliro ne bateekako eggwanika. Omuntu agenda okuwonya kuzimba eggwanika w'ogenda otereka afudde oba otegeeza ki? Andi akolanga bwalaba ayinza okuyitira awo. Andi bw'aba akolanga bwalaba tebandirimbye bantu bandi babuulidde amazima nti Katonda akolanga bwalaba. Tukwatagana. Gende mu maaso, gende mu maaso. Kaakati abantu olw'oba abaabasomesa balina ekigendererwa. Ekituufu kyesimanyi. Kuba bo beyita ab'ekigendererwa. Baabasomesa ebintu nga bya bulimba byereere. Nga nzijukiza mukwano gwange mu mwaka gwa 1914 Ssematalo asooka yatandika n'agwa 1918 eyamusosonkereza era yamutandika bamuyitanga Mussolini yali wansi ya Italy ndowooza wa Bufalansa. We wava enjogera ya Museveni? Nti ki? Kati ate eyo yali Adolf Hitler yamutandika 1939 n'agwa 1945. Ssematalo ow'okubiri. Ow'okubiri kwe kuva Abaseveni abambalanga empale z'Abaseveni ezaali nga nnyimpi si nnyimpi era zaali za bbeeyi nnyo nga zigula siringi 9 ne bagamba nti yayambadde ya 9. Yalinga ya bbeeyi? Empale ey'olwenda. Kale. Kaakati awo ne tujja mwaka gwa 1900. Mu mukaaga mu musanvu ne tubeera ne constitution gye bayita ey'enzikiza. Enzikiza? Eya Tadoba eya Binayisa gye yakola. Enzikiriza? Constitution ey'enzikiza Binayisa gye yakola mu 1967. Nejjukira nti mu Uganda yonna yeroye yali ku ddaala lya Kyusi. Kyusi yatya? Kyusi kitegeeza Kyusi Queen Council. Kwini kansa? Kwe gavanti asobola okuwoleza kwini. Mu Luganda olutuufu. Kati yakola constitution yenzikiza? Era ye yasooka okufuna ekyo ekitiibwa mu muntu eyasooka okufuna diguli mu accountant bamita John Sebaana Kizito. Si juuzi yafa nga 10 ogw'omukaaga 2017 aba juuzi oba obuukawo ennaku 3. Munyala si? Bajja kunyaalira teri agaana oba oli munyala. Omuntu eyasooka soma accountant maketiya yali ekitiibwa Godi Kaaya Kavuma wenzijukira. Yafa naye? Naye yafa. Yali mu Buganda. Nga 2017 2019 awo. Wenzijukira. Covid wabamu. Covid ogumutegeera yaliwo nga 18 ogw'okusatu 2012 naawe. Wana Uganda naye is China yali yajja. Nze ate soogera bya China siri mu China n'omu China nyumi bye Uganda. Ate ya veri n'atututu bya wana. Otuva eri nenze njogera owaffe yankwatako. Omanyi mba muwoza Yesu yatufiirire. Nga yafa ne jjajjawo tebannamuzaala. Kati eggulu tuvuddeyo. Eggulu ni Nambi. Nambi. Yaleka oli walumbe eri ettaana gye nagenda ku. Yamuleeta eyo. Yamuleeta ate eri? Anti yajja amugoberera. Naye nga muzimu muntu kubanga eri batugamba nti kinnya kiri wali eri mu walumbe musambwa teyali muntu. Kaakati manya bye bintu byawukana omuzimu amayembe lubaale n'omusambwa
Kati Nambi yali muntu yali muki? Nambi yali muntu wa bulijjo. Nga yina misambwa. Ah, nga mwannyina baamuzaala nago nga musambwa. Nga bw'olaba omugga wa mala, mayanja, misambwa baazaala muzaala. Seziwa, lwajjali. Kati oli baali baamuzaala mu kifaananyi ndowooza kya muntu. Naye waliwo ebintu bye tutajja tutegeera kubimalayo. Kati ekituufu walumbe, ani aba yamuzaala? Ate nyanja ni. Kubanga singa yamuzaala. Ye walumbe ye yatta nnyina. Abantu baagala nnyo bamaama baabwe. Kati bwe tukkize nti baamuzaala. Naye ne nnyina yatuuka n'amutta. Kubaawo ndowooza walumbe bantu baali tebannaba kufa. Kaakati walumbe si yaleeta okufa. Anti bwe tugamba. Naye nze kye ndowooza ku nzikirize yange omusajja omukkirize ennyo abatali nga mmwe. Nze mmanyi byonna Katonda yakola. Kakitegeeza Katonda yali eyo. Yaliwo yali mwecho kati ono walumbe yetumikiriza tumusawo busa kati kyangu ekyokulabirako buli anyumya ku Wakayima amwogerako nga mugezi nnyo ne Wakayima ke kamyu ak'omu nsiko ke kamyu akavudde awaka ne kagenda muki naye ddi akamyu lwe kwogera Wakayima yagamba wangu Wakayima yassa ejjinja mu kyoto ne libabirira n'agamba wangu yasama nkusuule yessavu Wakayima wangu n'ayasama n'amusuulayo ye yali kwasaaki oba kati ate akati kakwata ekyokyo ennyo era nawo kandiridde kati waliwo ebintu ebyatwalanga obutwaza obudde basobole okwebaka nze nandirowoozezza nti oba ne walumbe nze sinyooma nnyo byabaganda mbiwa ekitiibwa nebyabazungu mbiwa ekitiibwa nti babo bannaffe bwetubyogera abatali baganda oba abaganda boyogere ku by'eddiini oli akugamba oyo avudde eddiini naye nga naye kyalwanira ye yennyini kyalwanira naye si kike bamuleetera kireetere nze omuntu ate gwe nandirowoozezza ye muntu eyandirwaniridde eggwanga lye kuba bakuzaala oli wa ggwanga eryo n'abantu bayombera eddiini oyo n'avuma eddiini oli naga obusiraamu tebabwogerako kati sooka weebuuze bumaze emyaka emeka mu Uganda Abawarabu abasooka wano basooka kutubba bintu baatwala amasanga baatwala abaddu baamala kusanga bannaabwe nga bazimbye eddiini okuzimba UAE UAE yetwa United Arab Emirates simanyi ne baatwala abaddu wano okufaako obufi ne bwe bajja ne bakugamba nti tubaagala nnyo ala akwagala n'omubuza by'ebikolo bye mwatukola yali abyagala kakati bwe bennyini bannaddiini akugamba totuwa kitiibwa naye omusajja yatunda ebintu by'obusiraamu kifo ky'okuyingira mu muzikiri bagambe katonda munnange oli eyo omusajja ebintu byabitunze abimazeo baagenda mu kkooti ate erimu omukatuli Benjamin Odoki naye abandiyingidde ebintu byeyatunda byali kumpi ku muzikiti ate era bennyini be babireka kifo ky'okuyingira bali bamugambe nti omusajja ebintu abitunda abimalawo mutugirewo naye buli yeyagenda n'awaaba yeyagenda tewakyali mulamu no oyinza okugamba oba Katonda ate diiri yagirimu naye buli yakaayananga gwajjawo aterekere omusajja ebintu abimale si kyenkakasa nenga bw'ojja bw'okitunya bwekiringa bwe kifaanana kati Nakayima yetomugenda Nakayima musambwa gwava Bunyoro gwava Bunyoro gwajja 12 kimera jja 1283 gy'emisambwa egyajja okuva e Bunyoro nakyobola nti olw'okuba Kabaka yafubutuka eyo naye yayita bano Magonga kati ate Nakayima ali buweekula essaza buweekula baali weekula ku ssingo kyo kirifuula buweekula okitegedde kati ne gugira mu muti guba musambwa negutuula mu muti okitegedde nga kiwanuka bwatuula mu muti omukookoowe ndawula bwatuula mu ffene ekyalo bwe kirumu envunza abantu babagabula ffene nga ayengedde bulungi envunza tezidda ku kyalo kuba ye mandwa andabula erumya envunza tukwatagana kati Nakayima gwali musota gwali musambwa omusambwa kitegeeza ekintu esobola okukyuka nekibeera mu musota nekibeera mu kapa nekibeera muki mu kyonna kye kyagala tukwatagana osobola okugusanga leero nga musota ffe twalina omusambwa bayita nababiri nga gubeera ku luzzi matusangayo omukazi atudde ku luzzi naye nga ddala ogulabako nogulaba batugamba obiera gitukula bwe giti nga ginyirira mirungi nga gwera kyenganga myeru
Ndani musamba kumfanana. Eh musamba kumera mweru. Ngagwe ave no butono. Soko leko bonyina ka Uganda. Tere gwina kabina na kuri ngagwe mwa. Eh. Ogama ndi nakayima yafubutuke wewe. Nange ndi wewe nyo. Nina bintu binagenda nga nsoma ko nze nganze. Ngambuza engoma yaffe ani yagitwala. Engoma yaki ya Bunyoro. Kati kakati ebyo byabanyoro nze ndi musajja Muganda. Kati oli musajja Muganda naye engoma eno ekolera ne Buganda wonna. Engoma gye njogerako yeri ne ku ssente za Uganda. Eyakawula. Yeno gye badde okebera ko wano. Tuyina engoma ssatu. Tuyina eya Mujaguzo. Tuyina eyakawula n'eyakawuluguma. Abantu bongere okulaba. Kakati engoma eyo eri ku ssente nedda tebeera mu kalukumi eri mu court of arm muba mukyaginoonyezaawo mukabonero k'eggwanga yiino kakati bino ebintu bw'obinnyonnyola mu luzungu omwagamba nnyonnyole mu luganda nze nga bwe mbimanyi gana amafumu ge gaalwana okugaziya Uganda eno empala yevamo ekibuga ekikulu Kampala. Empala eyo ki? Yeno empala mu luzungu abatamanyi gye muyite engabi. Eno eyimirira olw'ekibuga Kampala. Eyimirira? Eyimirirawo olw'ekibuga Kampala. Lwaki? Ebisolo bino byali ku kasozi Kampala. Olwo olusozi lw'olwo lwe bayita Kampala. Ekirifuula Kampala. Kampala mukadde awali omuzikiti. Zino ensolo we zaabeeranga. Kati Mwanga yasinziranga emmengo naga mugende ku kasozi k'Empala mundigira Empala. Nga ziringa ngabi. Zibanga ngabi mu luzungu gye bayita Kobo. Kati ate era baasoma bagenda kugamba Kobo ye ngabi. Kati nze ngabi sigimanyi mu luzungu eno Kobo ye Mpala. Yeyimirirawo ku kasozi Kampala. Mba nnyonnyola mu Buganda era temunkwata obubi. N'ebitegeerekeka. Eno ngaali nti Kampala yayina emigga ezigiraanye we wali ekisaawe ky'e Nakivubo. Ekyo kyonna kyali kisaaka kisenyi era abatabaazi bwe badda aba 7 bwe badda aba 1914 18 aha senseko ofiire kurubya n'abagamba mbawadde era ekisaawe kyonna baakitanga Nakivubo wo stadium. Kati wano wonna waaliwo ngaali kuba zaabeeranga mu luki mu lutobazi bino mbinnyonnyola mu Luganda temunkwata obubi mbamanyi. Kati wano wennyini waggulu waliwo emigga esatu Mayanja, Lumansi ne Seziwa. Bwe busala gyegyo emigga esatu. Waggulu wano gira bano ku eno kino ekiringa ekigundu kino. Egyo emigga esatu. Kaakati wano wansi waliwo ennyanja Muttanzige. Ne Nalubaale gye muyita Lake Albert ne Lake Victoria nga ziyimirawo olw'eki olw'ennyanja ezo kakati eno ngaali n'eyimirira ng'esinzira nti Uganda esinzira ogenda mu ki n'empala ky'ekintu kyekimu kye yakola ki kati eno engoma gyeri ali eddoboozi ery'empuliziganya ggwanga mujje nga wagudde wakabi saagala agalamidde mujje mulime enguudo ggwanga mujje ng'engoma yeesulise Ssaabasajja ajja omukono mu ngabo engoma eno yakubwanga abatabaazi ng'era bagenda okukola ki okulwana lwaki lweyimirirawo kakati ne mubaamu enjuba ng'eyimiriddewo nti Uganda nsi yakitangaala kati sayidi eno erike emmwanyi nti ekirime kya Uganda eky'amaanyi eno n'ebeerayo pamba. Kofi ne pamba. Aha. Bye birime bye okuva mu 2002 bwe twafuna akabonero kano. Kanali akakulu olwo ani yaliwo. Yakayi abamuyita Wilber Force Kadumbula Nadiope kyabazinga we Busoga Vice President omubereberi. Ate bwe naali kani anakunyumiza. Hey, tugende mu maaso. Oyagala nkunyumize ate gwo ngamba ndeke. Oyagala ki? Bano bino mbinnyonnyola mu Luganda. Nga kinsanyusizza nnyo. Namwe ab'oluzungu munnyonnyole ebyammwe. Be bayiiya bino. Omusajja yabiyiiya ebyo byonna. Kati bendera ya Kano
kakoma ye ya gundi ya kayiya Wilberforce kadumbula na dope na kwata bendera ya Uganda era ye yagisamu kala na kwata moto ya Busoga College mwiri olokuba je yali yasomera eh yeah? Mm. Na jiteka ku kabonero kigwanga Fokodi ani mai katu era ye moto ya Busoga mu college mwiri na kati yajikwata eri najileta na efuke ya Uganda ina nenunji jukira vice president wa Uganda omaitu ina vice president na tuina ne president ne prime minister. Kati president yali kabaka ya ono yali Edward Mutesa yali president Edward Mutesa then prime minister je Apollo Milton yo petro bot vice president kuri ku program vice president nabera omukuru na Diope we Busoga minister we byobulamu yali ndoza Dr. Semambo jukira wali ku Semambo George Magezi John Kakonge waliwo no minister ono gwenga John Kuzito Muchiwanuka Kakoma yali oyimba lw'eggwanga waliwo baminisita bali 13 nsenzi jukira bali abiri mu basatu. Naye ngomeno bangamba yava Bunyoro yalimu emisambwa gyonna. Jaki nga bagitwalawo Bunyoro bo. Mba abazungu ne bagitwala. Ne bagitwalawo. Bagitwala ebweru. Bwe yaliko emisambwa gyonna. Kyogamba Bunyoro tekyalina misambwa. Gyegiri naye gyakiwewe. Wewe yani. Gyakiwewe. Gyakiwewe kanjogera ndi mu lulimi lwaffe naye emisambwa egiri. Tidejikola bulungi nchakola bulungi kati Bunyoro yo yennyini yeyetunda kanko ekyokulabirako Buganda yalina amasavu na gali mu lujja kati kiro kati kiro yennyini Sapolo Kaggwa nalagira gadde manju nebazimba amakatuliki amanyanga nebazimba amakanisa n'amakereziya n'emizikiti naye nga bagyewo byabo ne basikisa ebyabo ebyabazungu kati n'engoma tesobola kubaawo yokka nga si mwe mugiwanirira kati kamukuwa ekyokulabika eyo bagiyitantaana nga oliwo afudde n'ekyo kinyabunya nga tewali mulambo getwogera amazima ekyo kinyabunya ekigifuula entaana nga waliwo omuntu afudde neze simanyi bantu lwaki balowooza nti eyo entaana kati n'engoma esobola okufuuka engoma olwo emikolo egikolebwako nebeera ya misambo esobola okuba engoma enjerere nga bagikuba abantu bazine tukwatagana kati bano abagamba nabo bakulimba kati Bunyoro ani yagikulembera ogiwaayo okuwaayo engoma kubanga temwalina kabaka mwalina mukama anti era byonna byogere nga mulumi tubitegeere omukama kabaleega baka abaleega yafa 13 ogw'19 1928 era naafa olunaku lwerumu lwennyini ne lwakireezi kakungula yamutemako omukono era nga 13 baatemako n'omukono anti kabaliga yali mwamaanyi nnyo obbakwata obbajja mu balugwala obbalitwala mu bisinga bya sisiriz yali abalemeredde ne bamutemako omukono era gye yafa talina mukono naye yamutema yali lwakireezi kakungulu.